Katikkiro Charles Peter Mayiga akedde mu maka ga Lwomwa omubuze omugenzi Daniel Bbosa kakedde erungujja okukubagiza ab'enjuye. Katikkiro atuusizza okusaasira kwa Kabaka wabula naye ne yeewuunya ekyaviiriddeko omutaka okutirimbulwa mu ngeri ey'entiisa. Nze simuwulirangako kigambo kyonna ng'oggyeeko eziri mu kika kyammwe n'ekyo kya bulijjo. Era ekika ky'endiga si kye kyokka ekibaamu abantu abagamba nti ono si mutuufu. Mayiga agamba nti abataka b'ebika bantu bakulu nnyo mu buwangwa bwa Buganda nga kale singa batandika okusaanyizibwawo engeri eyo kyandiyuuza ennono y'Obwakabaka. Kwegamba omuntu atta omukulu w'ekika abanga ayagala okufumita oluwombo lwaffe, oluwombo lwaffe ennono yaffe. Kubanga ebika byebitugatta. Asabye okunoonyereza kukolebwe Obuganda butegeere yatemudde omutaka. Gavumenti tugikoowoola omutemu oyo bamujjanjabe n'eddagala erisinga awone atubuulire eyamutumye. Ekika ky'endiga kirudde nga kirimu okukaayanira obwa Lwomwa era ng'ensonga eno yasalibwako eggoye kkooti ya kiseko omwaka oguwedde wabula ensonga ne zijulira ewa beene. Katikkiro alungamizza nti mu kunoonya Lwomwa addako ekika kyakugoberera ensalawo ya kkooti ya kisekwa akagera omutanda gy'atayanukula nga kujulira okwamuweerezebwa. Kubanga mu nnono wabaawo okujulira oyo aba asingiddwa ewa kisekwa era yasigala mu ntebe. N'olwekyo Daniel Bbosa abadde Lwomwa okutuusa Kabaka ayogedde ekirala kubanga yajulira ewa Kabaka. N'olwekyo Daniel Bbosa bw'afa era asikirwa ekika ne kifuna Lwomwa. Singa Kabaka ali baasazeewo ekirala era tujja kukimanya mu budde obwo. Kamalabyonna ategeezezza ab'enju ya Lwomwa nti Obwakabaka bwakuba busaale nnyo mu kuwerekera omugenzi okusobola okuggyayo obulungi ennono egobererwa ku bataka. Okusinziira ku mukubiriza w'olukiiko lw'abataka Namwama Augustine Mutumba, omugenzi akyali Lwomwa okutuusa nga Katikkiro w'ayisa ab'amasiga n'emituba okulonda Lwomwa omulala gwe banaayanjulira Kabaka. Enkiiko zaatandise dda okugenda mu maaso era abayitiddwa baayitiddwa bajja kweggalira basobole okuba nga bateesa bayite mu kawonvu n'akagga. Oluvannyuma lwa byonna nga bamaze okuyita mu kawonvu n'akagga nga byonna babikakasizza bulungi era nga bateeseteese ne pulogulaamu n'enteekateeka y'ebyokuziika babireete babinyanjulire ng'omukubiriza w'olukiiko lw'abataka. Ono agamba nti kino si kyakutwala lunaku lumu oba bbiri. Tusaba Obuganda butugumiikirizeeko tukole okuteekateeka okutuufu tulabe ng'ate ennono yaffe tesoba mu kika eky'endiga. Ayogedde n'ekiddako nga Lwomwa amaze okulondebwa. Ate ono ajja kuba nga atuuzibwa era ayanjulire Obuganda olwo ng'afuuse Lwomwa. Ate era n'oluvannyuma ajja kuddamu ayanjulire ewa Ssaabasajja Kabaka ng'amaze okutuuzibwa. Wali waayanjulirwa abatannaba kufuuka Lwomwa. Olw'ebyaguddewo tubuuzizza Namwama obanga abataka ke kaseera baweebwa obukuumi. Kubanga buli mutaka tojja kusobola kumuwa bagenda kutambula naki kalakala na mmundu ndoza tetulaba kutuuka ku kiseera ekyo. Mu buufu bwe bumu akawungeezi k'eggulo wabaddewo okusabira omwoyo gw'omugenzi mu maka ge okwetabiddwako ebikonge eby'enjawulo. Lord Mayor Erias Lukwago yatuuse n'okujja ebiyengeyenge ng'awa obubaka bwe n'asaba nti naye ng'enda ye bw'eriba y'emu akikola amussangamu ekitiibwa n'asaba ku nsimbi eziwera. Kino kankyogere nga nnaama bw'oba oli waakunzija mu nsi muno nga bakuwa akasente waakirifuna ezisinga tonjija mu nsi muno lwa 5,000 ojja kuba onzise bubi nti onzitidde 5,000 n'abaana bange babonebone ne buli omu 5,000.
Abalala basalidde abazadde b'akaco kano omusango ogw'okukuza abaana mu ngeri ya kaliggweramu eyo. Tuvumirira nnyo ne sekuvumirira yenna abaana abo ab'empisa embi, ate nga tubakuzizza nga tubalaba. Mubuliza ayogedde bulungi n'aga nti omwana akula omulaba n'ogamba akali baakenda okalabira ku mukonda n'ojja ng'omulaba ng'akola ebintu. Kati ku luno situna gwe tugenda kuwaayiriza kubanga batugeye nti abaana abasse baakukyalo kuno. Twalowoozezza nti nooza baakoze ensobi, obaoliawo baabadde banoonya mulala ne bakola ensobi. Kubanga jjajjaffe ono bannange abadde muntu wa Katonda nnyo. Jeno Katumba Wamala nga ye yakiikiridde gavumenti eya wakati yasiimye abavubuka abaayolesezza obuzira ne banganga abaseddekezi. Omusajja oyo n'aba bodaboda abo ndoza bakoze eky'obuvunaanyizibwa ate eky'obuzira. Era bwe kinaaba kisoboka nze ng'omusirikale njagala mukwateko mu ngalo kubanga omusajja oyo yakoze eky'obuzira. Taata tagenda kudda, ne maama waliwo ebibuuzo by'osigala nga weebuuza. Nze n'okutuusa kati nkyebuuza ti abatta omwana wange beebo bennyini oba nedda. Naye bw'aba nga waliwo eyakwatiddwa kale era kale. Ab'ekika ky'endiga baaweze nti ekigendererwa bwe kiba nga kyakuba nafuya eyakikoze yakottokedde busa. Ne tugenda kusigala ku mulamwa ebiseera byonna ate era n'okubawa obuvumu nti ekika kigendagenda mu maaso. Jjajja bwe tutaakole byabadde atandiseeko tujja kuba tumulidde z'amaanya. Kati ekikyasibya enteekateeka ezisinga kwe kuba nti ekika tekinnafuna musika wa Lwomwa okutandika emirimu gy'ekikambagirawo kubanga obutateesa buliisa abasatu amaluma. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi. N'abaana baffe.